tinzo gula no wede na abatata bagula abagulira ba mama abagulira ba mune bagula ngabulira ba chalaba kuga finna ba chalaba bakuleta mase so bo kole chifu chonanga kiriwo kulwa ba chalaba kiba kiriwo kwa tabo okusinzira ku music boy ne music whereby ne botandikira ko ligo atandikira ko some years back abantu bamwa ate olina n'omupya aliwo era nga abantu bamu appreciate ogenda kimanejingo otyo okubanga abantu sobola bawa akasakukanya amakumunziko tuteesetese lenyimba zona twala zirowoozezza twalowoozezza okuva gye twatandikira we tuli ne mu makati awo so bajja kufuna ekisinga obulungi ku tickets abantu zebaguze bawakyaliwo omukisa omuntu okubanga akyasobola okugula ticket oba zaawudde no bakyagula tickets zikyawakyaliwo ezisigaddemu naye kiba kirungi ekivulu kino kyali afaayo ne kunze ngeri omuntu so abaguzi bange mbadde sibategekedde nali basabye bajje okusinza ku bigambo ebyabulanga eyo nabigamba bakwogerako abantu abamu baalowoozanga nti tosobola kimekinga bayirestyle naye fe abatise tutambula awo tulabye nti ate ne gye tuyita osanga abantu nga beesonze shoni naawe eyo gyoyita okiraba nti abantu baappreciatinga sofa era bakyabagenda sibalanga bata bcause wetutunuulira nanga eziriwo ezappreciating agamba njagala mpulire ku musikiwana nno gyoli abantu abo okusooka mbeebaza mukama bampere kyebasinga okwagala babanzizizaamu nyama be nali ntandika sheeno waliwo tageti gye nakola neŋgamba ne bwenfuna tables bwe ziti zijja kuyinda teyali nnene kuba nange saayi nali ngambo ba tebajje nga naye ne bwe nnafuna abaguze tickets bwe bati nja kuyinda ne mu wiiki esooka olili tageti nali mazi ogiyita nali mazi ogiyita wiiki yasooka nga nakalaala enagamba mpayo tebo mpayo kino mpayo kino nali mazi ogiyita so nenyongere okufunaengamba oke abantu bajja kuba ku kiki ate okuva lwe natandika abantu babadde bali positive the show because njagala okwebaza mwenna bannamawulire this time mubadde so positive munanze bulungi tutambulidde wamu sisobola kwebaza kimala naye mwebali totoma sitoma yes kyekigambo ekituufu munanze bulungi ekirungi nti tulanze ate n'abantu nebaappreciatinga ate obadde nayo positive eri bannamawulire manye nafe abamawulire tukolera omuntu okusinzira ku attitude gyatulaga ekituufu kiri nti nze nga nze simanyi kiri mu balala naye nze nga nze naappreciating engeri gyohandulinza bannamawulire sofa kirungi nnyo ekyo tukwebaliza ddalakogera ku sound system gyoleese emizindalo nandaba mingi nandaba minene givudde muddawo tulina aba ats kati ennaku zino bye baliko mukukola stage mukukola sound ate ennaku zino tubaagala ekirungi edda twayimbanga n'oleeta obuzindalo 32 naye tusobola kujjako bantu 10,000,000 3 n'obajjako tebo tiketi ya 37 ate n'obaleetera obuzindalo zino so naawe olina okuvaayo ng'oviriddeyo ddala n'olwekyo tubaleetedde ekisinga obulungi stage tannabakungira baia gyobadde amanyi byawedde nbaonawaka singa byawedde singa tulika twebasa balina okukola paka ku makya nakumakya batereze yes tujja kola ekintu kigenda kuba kirungi twogere ku entrance y'enkya abantu basobole okubanga emiryango gikuddewo sawa emiryango gigenda kugulwawo 10:00 emiryango gigenda kuba gigule so etandika 12:00 so etandika so ejja kuba etandise ku stage tukusobirako sawa production manager ekitayinza kingamba kyogeraebimu ojja kumbuuza ogenda kwambala lugoyeki lugenda kuyimba ennyimba meka so mbambye omuntu bye bagamba ekyo kireke kijja kugira ku stage oky olina ebigambo byewali yagadde okusembyayo eri abakulabo abawagizi bo abawagizi bange okusooka mbeebaza amaanyi ge bantaddemu okubanga singa sibbo singa gampeddemu dda naye ngaalina ku lwabwe amaanyi gandi mu bo so mbasaba bajje ate nenebaza abo olwedde abandaza amaanyi ge bagula tickets ne tables mbasuubiza sho ennungi kubanga ennaku zino tetukyakola sho nti ya uganda ebintu biri ku intaneti omuntu abeera kenya n'agamba aba ne uganda kati batuuse kweno levu nga tayogere nakwogera nti mayinja atuuse kweno levu wabula yagamba muziki wa bannayuganda omunigeria n'agugolinya naga
mizikuwa wana Uganda, atikuwevu ganyangansi. Nili wakuma ngechivulu Kampala, wagamba, ave Masaka mba sinzi, ave Mitia namba sinzi. Nekati, tutuli ku internet, kati oli abera Tanzania naga kandare, uwe Rwanda naga makanda, wabe Uganda batusinzi aki. So, baje buli tusupporting music industry, events to say, art industry, events to say, wakati we are competing globally. Okay. Yeah. Oinache wera likiri demokusinzi la kumpe kateka za show? Mbuli alimu sheno mkugu. Wabu ingamba kuteka teka Serena wageni wa feja bate kila tupila bulonji. Ingamba sound. Sound. ATS, eja kuteka teka bulonji. Kumutuwe Stacy, Katie, ateka teka bulonji. Ali production, kuliko chika, mkulu kadu, ajimanyi bulonji. Hava imbi, umu imbi na hava kubibu na bulonji. Umu imbi mei ni na hava imbi hava mwere kedeko. Yes, tekuli wakubezesa. So sina chene kalitu. Sina chene kale bibi bigambo bya star wa fe omukuru na bimatenga nawe gwaji muwa so twewagire twebereremo nkusibu bora.